Ekikyali kya kujjukiza nti buli Lwasande olwokubiri mu mwezi ogwokuna wano mu Buganda, Uganda n'ensi yonna, abantu ba Kabaka beetaba mu misinde egikulembera amazaalibwa ga Beene ng'omukolo omukulu gubeera mu lubiri lw'Omutanda e Mmengo abaddusi gye basimbulwa. Kati nno nga 12 Kafuumulampa 2026, Obuganda, Uganda n'ebweru waayo bakwetaba mu misinde mu bunabyalo egy'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri. Emisinde gy'omulundi guno gya mulundi gwa 13 nga gikulembera amazaalibwa g'empalawo ag'emyaka 71. Enteekateeka y'emisinde okukulemberamu yatandika mu mwaka gwa 2013 nga gizze giddukibwa ku miramu egy'enjawulo okuli okulwanyisa ekikulukuto mu bakyala, Nalubiri n'okulwanyisa Mukenenya nga gwe mulamu ogukyasinze okuddukibwako emyaka egiwera nga n'omwaka guno 2026 kye kimu. Bwe nkugamba nti kiri bwe kiti si bamusobya, kubanga ekitongole ky'ensi yonna ekikwatibwako ebya Mukenenya UNAIDS kyalonda Ssaabasajja okubeera omubaka ow'enjawulo okukulemberamu okulwanyisa Mukenenya ku Ssemazinga Africa. Era ebibalo biraga nti okuva Omuteregga lwe yasiima n'abeera, abantu abakwatibwa Mukenenya bakendedde olw'obubaka obw'enjawulo obubaweebwa mu misinde. Ng'asinziira mu kusimbula abaddusi mu lubiri e Mmengo mu mwaka gwa 2023 lwe yali aweza emyaka 68, Bukajumba n'Abusereka Akeera yalagira abantu b'obutassa mukono mu kaweefube w'okulwanyisa okusaasaana kw'akawuka akaleeta Mukenenya. Olutalo lwa Siriimu lukulu nnyo. Twagala abantu baffe babeere nga balamu, nga bamanyi engeri kye basobola okwekuuma n'okulabira eŋŋanda zaabwe bannaabwe nga balina obulwadde buno. N'olwekyo guno omukolo mukulu nnyo. Ye Mukuumaddamula Charles Peter Mayiga ku mukolo gwe gumu obubaka bwe yabuyisa mu ngeri ya bibuuzo nga byonna byetooloolera kwerinda Mukenenya. Mwagala Buganda edde ku ntikko? Munaakola Kabaka by'abagamba? Munaasigala ku mulamwa? Mwebale nnyo okuba abawulize. Mu kutongoza okutunda emijoozi gy'emisinde gy'omwaka guno 2026 e Bulange Mmengo, Katikkiro yategeeza nti gyatambulira abantu bawa obujulizi ku ddoboozi lya Kabaka ku Mukenenya naddala mu misinde anti abantu bwe bakuŋŋaanira abangi. Okuva Kabaka lwe yayogera ku Mukenenya n'abeera nga ye mmunyenye mu kulwanyisa Mukenenya, abantu bangi balabuse nabadde e Buvuma n'ade ngenze kulwanyisa Mukenenya, kulimisa emmwanyi n'okutunuulira ensonga z'obuvubi. Omuvubuka n'aŋŋamba nti ye kasita yawulira eddoboozi lya Kabaka ng'alabula abavubuka obutamala geegadanga nti ye buli lwalaba omuwala asooka kujjukira ddoboozi lya Kabaka. Kye mbagambye nti bwe tujja ne tudduka eddoboozi lya Kabaka tuba tubisaasaanya wonna, abantu bategere nti siriimu akyaliwo. Mu mbeera eno tuggyeyo ebimu ku biragiro bya Ssebuufu bwangu obutasaalimbiramu mbwa bye yawa abakiise b'olukiiko lwa Buganda mu kulwanyisa Mukenenya ng'asinziira mu kuggulawo olukiiko lw'omwaka 2021. Kwe tubajjukiza olutalo olutuuko olw'okulwanyisa obulwadde bwa siriimu okwongera okusaasaana mu bantu baffe. Newankubadde nga tukyali mu kulwanyisa ekirwadde kya COVID, tetusaanye kwerabira oba okulowooza nti obulwadde obulala naddala Mukenenya nti bwagenda. Ku nsonga eno tusaba buli omu okwekubiriza n'okusaasaanya kaweefube bwe tuliko okulwanyisa Mukenenya. Olw'okwongera okukakasa emisinde gy'amazaalibwa ga Cuucu mu kulwanyisa Mukenenya, tuwayizzaamu n'akulira akakiiko akakwatibwako ebya Mukenenya wano mu Uganda, Uganda AIDS Commission, Dr. Nelson Musooba n'ategeeza nti kasookedde Ssekkesa yavaayo n'akulemberamu okulwanyisa Mukenenya ebibala birabwako. Era tulabye nti okuva Ssaabasajja lwe yalagira nti okulwanyisa Mukenenya Buganda ekiteekeko nnyo essira, tulaba nti waliwo ebivaamu. Bwe tukwataganya
figures zaffe zonna tulaba nti waliwo enjawulo nnyingi. Lwaki? Kubanga bakoze ebintu bingi, bakoze Kabaka's Run, bakoze ebika, bakoze amasaza, byonna nga bijjayo siriimu nga bwakwata, ne baleeta abantu okuba nti babatestinga ne bamanya nti obulwadde bwe buti era tugenda kukola bwe tuti. Abantu ne bategeera ekikwatagana ne HIV. Dr. Musoba agamba nti kino kisinze kweyolekera nnyo mu disitulikiti ez'okubizinga n'eziri ku nsalo ng'omuwendo gw'abakwatibwa gukendeeredde ddala. Disitulikiti ng'e Kalangala omwaka 2022 akawuka ka Mukenenya kaali ku bitundu 16 ku 100. Bw'ogeraageranya n'omwaka 2024 bukendedde buzze ku bitundu 12 ku 100. So olaba nti ekyo kyakulabirako nayo districts eziwera mu Buganda tulaba akawuka ka Mukenenya kakendeera n'abaafuna akawuka mu mwaka 2024 bw'ogeraageranya ne 2022 olaba nti enamba ekendeera. Newankubadde ebibalo biraga okukendeera kwa Mukenenya wano mu Buganda, wabula wakyaliwo obulabe naddala abavuga lukululana n'abalenga akaboozi nga wano amaanyi gakyetaagisiza ddala. Olaba nti waliwo bano ebirole ebiva e Mombasa nga bigenda obe Tanzania obe Rwanda. Abavuga ebirole ebyo engendo mpanvu. Engeri gye bagenda bayimirira mu buli ebibuga ebitono ate osanga buli gye balaga wabeerayo abakyala be babeera nabo begatta nabo ate ne beeyongerayo. Ekyo kyongera mu bulabe kyongera obulabe obw'okufuna akawuka. Ebyo bye bimu ku bye tusobodde okukujjukizaako ku misinde gy'amazaalibwa ga Kabaka ne kyegikoze naddala mu kubunyisa amawulire agakwata ku kulwanyisa okusaasaana kw'akawuka ka Mukenenya. Ate nno olw'okubanga Ssaabasajja bw'ayogera abantu be bonna bawuliriza, naawe okkaanya nange nti ddala tewali kuzikiza. Embiro z'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka ag'emyaka 71 gyakubaawo nga 12 Apuli, era nga ne ku mulundi guno omulamwa gwetooloolya kulwanyisa Mukenenya nga gugamba nti obulamu obulungi obw'abasajja okutaasa omwana ow'obuwala n'okulwanyisa akawuka akalwaza Mukenenya omwaka 2030 we gunaatuukira. Nze Andrew Sebbira wano ku mbuga enkulu ey'Obwakabaka Bulange Mmengo.